Njagala kumanya kuba nange nga uba malaika nayo yajja buzi kunsi. Okay muganda nange je bale ko sebo. Kale muganda nange nayo je wale. Amanya ne dobozi fish. Nze suna beni. Bojo yego suna beni. Twale inawe. Na fish fuje yo nayo kwa katonda. Mkama wabuyinza kasoke ne baze mkama katonda nsikanyiza ne fish. Nakula banchi ali masaka na kulaba ku TV. Chogama ndi mukuru wakusinga. Ali mukuru wange mu gundi mu industry. Kakati suna muganda wange njagala no program bajita tulepuke tulepuke njagala abantu tutandika chimu chimu obabulire wavawa atandikira wa kapitanike ozali bwawa nze nzali wa masaka amanya kange nze suna beni owechi nyanya nyanya ebali nkazi zako mu bisera bya lockdown wana elinya ya kwati daka tielyo gagamba kazikuba suna beni kaisa batule owechi nyanya nyanya kazikuba kati no nze mva masaka eyo ye wafe je banzala kukalo bakaita chimanya mwendera mu masaka mwenyini mwe nasomera mwe natandikira no kukolera mpaka wimvudeyo nga nkuti ddala nno nendyo kanzije Kampala we wao ddala kati kye kyakusikiriza okuyingira ebidongo ekyansikiriza okuyingira ebidongo ebidongo ebyo byandi muli tata wange yali DJ. Tata yali DJ. Tata wange wa mabojo jengalo zino zono takula mpula ata abakazi totakula ko lero kulina nina legoge mazima kakati ze nagenda okuzalibwa waka nagenda okutunulwa bwenti nge waka waliwo ebidongo era waka wenyini we byali bisula nga disco bagita smart sound yali atata wange omugenzi Kayondo nga disco y'amaanyi yali mu masaka ebiseera ebyo era kati nze nange sijja gamba nti olwokuba tata wange yalina ebidongo munaye kwe kubyagala wabula nange nesanga kindi muli nga mbulya mbutuufu bwe mpuliya endongo ng'ennyanyagira nange mpuliya ddala nga weewaawo era nali mu Pio baji ali piwanu tata wange nagenda nga bira ka radio ka sound solo banange nasanyuka kye kirawe kye nali nsinza okusanyukira mu bulamu bwange yakuwa ka sound solo pa ka radio wakaitanga sound solo nga buli bwemba kusomera nga nteka ko bwenti ne mpuli obulamu nga butambula kati nyagala nnyo endongo okubya ddala mu buto mpaka tekeza musomero waligenda nga kusoma lwayo endongo lwosoma Sajalino. Kati ogenda okuyingira ebidongo bino nga mu mbeera eri siriyasi okutandika okuyingira ebidongo bino mbiyingira mu nga maze P7 nali maze P7 za ndi bwe namala P7 sendere maama awezamubuliraawo kati wezamubuliraawo waliwo kyali wange yali kyaliwo atata wange yali kyaliwo atata wange bamuyita Abedi baali ba mukwano kati Abedi n'agamba maama nti nno kanakana kampi njire nga mbeera nako yalina saluuni kati nampaako ekidirisa ne bampantundiyewo obuteepu kakati obuteepu buno obwedda obuteepu obwo obwedda kati obuteepu obwo nga ndikaana katonga ndikayiribinga mbeera na mubulugabire kati kidirisa ekyo natundiyangawo obuteepu nalina buteepu bwange bwalinga 8 kati engeri gye twali kati buli teepu yabeeranga asingi 15 naye nga tugisuubula ku 18
kakati zukumi nolunana kakati twa kubyuma bitatu ange byaleka naga neno na emizinda alonge ebiri nenzija nenteka wawo ne butepu bwangawo bwe natandika nawo butepu bwalinga munana kati mumbera yo kuyiribe yo kunonya obulamu awo bwe nakwataganya nabe ebidonge ebidiska ebyali omwo aha siku kyalo mu tauni ye Masaka omwo olulu oyingidde mu tauni ye Masaka na ingi ya tauni ye Masaka mwe mwali chaliwa tata wange bamitanga abedi abedi oyo ya yainesi yaina saluni kanapa ke chidirisa nganze wentu ndi abutepu bwange kati mumbere eyo natandika okubera close na abe bidongo bajanga nga bagale nyimba hey no good selection wajifunye walio binani stop ba mental ni sama ibafulumya nga ba employ lando bala stalo bwe abyo hey kati nga bajjane bagira bakolanga bi selection ze birungi selection ngoteka mu chitepo mulundi gumuno deino olanga jja bana bafira silimu ebisele byo bidongo anti tepu yateka nga mu tepu na ingira ebitoke twa nyimba nga zedda mu bwezi zirumbe zikira Na nayali elimu bitoka alumba abana bafa bisere ebyo kati abana kaba silimu yakandike yo Masaka yo wanzu ya via daleo laka eyo nayita Masaka nayi natukene kakati era tubasinze bintu bingi nyo silimu ya furutuke yo wafa kakati abongo ateye ya furutuke yo yo yakala no problem tulepuke nine chai wange abakuba ya tuliko kati era ne kati wanaya tutwala tuvuga sipidi aha together kakati endongo nji ntandiko kwatagana ne bachali banga baby dongo mu bisere ebyo kakati nga nange ntandiko ngeje nabaguzange nyimba nange ntandiko best basi bako noge muntu aliko mu bidonge eyo nda baby bela yo kati ne bantwala abamugamba kama we baga akakana kato mkatwalo kakavako bakatabali kakayondo nali tatanga yali musajja amanyi mu town yomo nebo ya malo kufaka tinza atene nziramu kati nga bagamba baba kana kakayondo yi baba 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 kati Nenta ndiko gena na basajja be bidonga abo nga disco aliwezi tangana kati bwe ntuka mu bidonge eyo njigirayo okuba emikolo kibaita emikolo ke kana akadde kana akasoke wako abagole bajja akadde akokusala keki aha kati ngeje nali ntunda tepu nze nali mmanyi nnyo kibaita nyimba kuba tepu ya fulumanga ne mujiyimbisa wiki singa bbiri nga yeliko yetunda chance na lubega alese guma omwoyo ebyensibwe biva Bachansu tinga watu kube ndongwe Kakati nengenda nkube mikolo katingo Omu ya abulido umulala wa disken wa Texas Ya abulio wa stesa unita Kana kaka yundu kakubo mkolo Katinga bantu wala Haba disko nezita niko kuuntu walanga nkubo mkolo Kakati hampola hampola wencho Olo basa sula Bansa sula nga wabakuwa sinji nga lukumi Wala bitanu olusi no butakuwa Oko mao Nenga mbunyumirwa Aha nga mpuri ya chindu mutima gwange nchagala nyo Kakati ebisere ebyo Wali wabana abali abandi abakubi ebidonga abamanyi Masaka ya wali omusajja wamitanga DJ Byaru Gaba Hala la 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 ngedi nyali sala kwa bachala ne bayika DJ Byaru DJ Byaru Ai mama nyawa DJ Byaru yakubendonge Masaka wano Na kula bitepo binani stopo nga mulimo omu yaya alapinga Chukumatira no musajja yalaze wala gwe DJ Byaru kube ebidongo Hala chala ne bakungana ku byuma E Byaru ya famangu Dobozi lyamutisa Elinya lyamutisa Kati nga waliwo twins sound Kwa linga koba ba DJ Pons Abasajja nga bamanyi balaga auza abana Nga baku balapu ba, Bali ya niyo mlalawo Bana bali banji Kakati nengena nga mfuna interest mbintu ebyo Nzenu sali mwagazi nyo kugenda mbidongo kuzina Wapula nagenda anga kulaba Netegeleze Ndabe na bakubiendo nga tono yaji kubatia Hii budi ya diskene vuga nyo Geranza ula Nga ogena ogabulya nabugabo cheki lyo hali waliyo kibaita nabugabo omukadde kati mwatete mwagenda ko na iyo kunabugabo omukadde twatukanga yo kunabugabo omukadde oyo waberanga yo ngoma nganda ne disco bajita vibrations nga yekube ndongo kati nga chebali badde nga abayimbi bali tanga tugamba nti waku kuwayika olukunkumu lwabayimbi kulaba nyo ku posta ye nabugabo nga we muyike nabugabo kati ate ku bisere ebyo bali tanga Mad Tiger yalina nga chaliwe bamuyitanga Black Geno ne gundi neba onebo landa abo kati ngati bote babatera ho stage wabula bajja buzine baba ka microphone yao kubyuma ao na jala pinga la pinga yabange tuli rudawa tuli nabugabo abange tuli alalala nganzira ine ngala bendongo kati mutufu isera bya embere nayo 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 yasikiza nyo kubanga njagala nye kidongo ne kulanga mbyagala kakati
inze yingira otya site yingira kati ojimaze odiyise njinza kayo no okubyo butundu obumaze kakati mu bisere ebyo byo kuhiriba iriba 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 ebyo ate na mara nenzira yo kusomerwa denga P7 nali nkomye mu P7 ngasende mama zimubuze na yingira kaliyoki kwenyingira nyingira kaliyoki mu 23 12 mu 3 olonga kaliyoki okola munja kukola kaliyoki kola kaliyoki nga maiminge nyimba za Paulo Kafero handi nze sina luimba lesimanyi olwenso nga anti tape nazitunda nga tape ye imba neba tama nga tape ye imba bala ojikuwa mpaka nga nee baganda bangi ebye imba imba bena bena ebye abanga mu comedy comedy ebyo kati nganze nyingira ku stage katona na nyamba olukisa kisaluno ne banjagala ne bagenda banjagali ya mukalioki nze bantu batandiko ku celebrating nga nchali na mukalioki nga nje ku stage enu nevuka we kati enduru sichipia sichipia tandika nzira yo kusomero neza yo kusomero kalioki yamperera kaliyoki yamperera eranze certificate genya senior 4 ne senior 6 zonazo nana zijja mu kaliyoki kati ya malavaka ya senior 6 wenji mala nsigala nkola kaliyoki tuba tuli kutopikana gwe waje omusajja yali akola ku radio yikwetee masaka eyo ya nyingiza mu radio bamitanga Dickson Sengonzi mukama katonda ya muumuza naye inantwala ku radio yikweta nenkolera ye miaka ebiri waliyo radio yali esinga ku radio yikweta bajita radio buddu kati radio buddu ne ntwala ngamba jojo bya nnyo ka radio kali katini kayikweta nengo budde bwenkola oyinza kuwuliriza ninga kwendi kale efujo lya kaliyoki lyonanga nalitwala mu studio ah ne kikuja bagira buddu enzijayo bande tabambuzo bado ofuna sende meka kuyikweta kuyikweta ice stuff na ya dollar 5 nga katonda ayamba buyambi no kesa no zibya bana bachali wa kusanga be bakuwayo mwana ah bego eh abo bakuwayo mwana obimanyi kati bambuza mbo bado ofuna sende meka ku radio yikweta ne mbalimba mbo bade ofuna mtwalo 15 kumbe waite bampa kati kubuddu bangaye kale fetuja kuwa yabiri oh nsanyuse nianza ne mama wange mugambe mama banange mfunye omulimo kubanga mama ya nyombe sanga nyonga ndi ku radio yikweta mwana gwo gwesibye wantu je bata kusasula eh ya banange mulimo chogo mulimo chi kubera ku radio kutumira bawala tewali kinala chokola ne mama yali agenda kunzita banange nganchi atumira bawala bonna kubera ku radio kutumira bawala ne wali wachira cho somolo kukola kwene ya bachala ninga vane kama bali nsasula ko dinange mama nala kusente munange nga nyingira ku radio buddu Budu nga nsaba tula bantu alayo kuzanya omuzanyo bali bagwita agafe bubebere gwali muzanyo ntandiko kuzanya omuzanyo ogwo ngunyikiza malo gunyikiza bampa de program ya kadongo kama ato yo nga mumanyi nnyo nensabula kadongo kamu lumu bagenda bampa eki program kyo kukuba endongo nentunuli ekigambo kibayita endongo ngendongo gye navira daleri ku ntobo nga nzija nkuba nengenda nsabula endongo ku radio buddu nenteeka ebigoma byaffe badj byalu bye baakubanga ebiseera ebyedda biri bye nali nkula mmatira nze nembikomyawo ku lubalama nebigenda bikwata emasaka wano naye omutima gwange negutabeera mu mativu ngebigoma bino bisobola okurosinga okuva emasaka nebyeyongere ewalala kati matiza masaka bampita e Kampala kubukedde mwami wa Lugembe asoma amawulire kubukedde yandeeta yandi commending mwami Kabanda nakkiriza ne bandeeta kubukedde kali we nyingira kubukedde bigambo byali bitirivu nnyo bantu nga bagamba alale waliwo omwana bannanga ali kubukedde kyekola munamasa waliwo munamasaka kubukedde kyekola baba afumula akube endonga eri efumula enfuufu naye neekola nga nabe masaka nno baali bangamba nti wali genze Kampala ebintu bye Kampala birala bali mu style ndala ebintu bye Kampala birala era nasooka kutya bwe natuuka natandika nkuba style y'abaana be Kampala nga nkuba nnyimbe ziri kirini ezaalimu kiwuluguma kyonna naye mba nakakuba weeks 2 endongo lumu emandu enninya ey'ekigoma mba nkuba enzigi nkuba buzike nengera tuzaamu ekigoma jivu ju ebyana nayo kubesimu kyekyo tukuulya kati otandise nga ye bino ebintu tebinyumira abantu mukusaaga nembiteekamu ha enfuufu nefuumuuka abasiima ne basiima abazaalawa ne bazaalawa kati lumuŋŋenda ntegekayo ekivu era ekintu ekyanya ekigenze nga kinnyamba ku baana be Kampala wano okukkiriza endonga eno ne bagamba nti erimu sense kwe kuba nti nno shozi zenkola zino zinnyambye nnyo nalangayo akavulu ku twinizi paabu awo twinizi paabu tejudde abantu tebasigaddeyo bweru
Ezanyamba nezintaza kubana bakuno bana bana bakuno bali basobakana bali achipusi abajane bagaza abwenga bagenda okuba mu balu omuli abantu asatu mu abatanu nali okakukakana ko nakufuma navuma ebintu byo byokola bana bakuno basoboka bomba manyi balabe duka kati ba, abantu bagala okumaya oli kutulepoke kati endonge omanyife buli omali nache ya jifirimu kati gwe abachalo olimbameka abachalo saye tabalaba la bachala Abana. Abana. Abana, ninagwe na yikiriza yao ne ninagwe na yikiriza ne muzala mwaka na mubiri muendanga nakayinga ku radio budu tandizo kufuna afuna obusente. Nange ne yikiriza mwana ninayo mwana. Ninayo mwana mulenzo. Etonza gisaseo. Ninayo mwana omuyeke. Banga tuli batabazi. Naenza entawala yange. Goma ya bana benne. Eh? Ne lagoi no kubana ono li superstar obuwangalidde munnyo nawe se ni nabana munana ni mama buli mwana ni mama buli mwana nnyina ali ne onsasage sibo tutotja tufako wano sibo tukweta azaba ebyaddala egwanga li kiraga abana ngenda kusimbula wano nzala abana mwe muli nkoma konti mzee kalekerao kati mama jaliyo mchala kayondo jali tata wange yafa Mchala kayondo mama wange nkulamusizako webale okunzaala ate nonkuza bulungi nnyo mu mbeere nnungi nnyo wambeererawo nnyo ne nkulabanga bikutabuseeko naye n'osigala ng'onteeka nkanyo mpaliriza maama yantwalako ne mu tekiniko mbungi gw'obwamakanika ne mbalukira eyo enseko kati nga suuna kyakanika nyinza kanika kumagezi ganga bagala nyinza kanika mmotoka nani neewona kati so mama mbu ayagala mbumere makanika w'amaanyi naye nabigaana naye nga sijja bisobola kama katonda ya yamba yamba mama wakutumide kakati ki tuli mu quarantine osubira batusubira okututa otandikidde wa batusubira okututa nsubira okutegeka yo show nga ya kisawe kiramba nsubole subira sinijo tagende wano yo waba wageze nnyo bane papalise nnyo naye nga njja kufuna ekibangirize ekyenka ne kisawe Mpita abantu bange bajje twekulise corona ono atukozeke fujjo kati ba DJ kibo down ogaba we mu HT bwache oyo waliwo nogaba abombe ulira abo bombe ulira tebalina che bangamba we mba nkutte nti ntakula waliwo ne bugagamba nti abo kitiwa kyabwe kirya ha kati nze kintu ekimfudde wenja ulo ku bantu abalala nze mpa respect buli DJ na afulume wakane laptop ye na agenda okunonya mu HT bolensonga nti no bwanyigo luyimba aliwa aba situka ne bakola ki ne bazina naye nga omanyi nteekateeka za mukama katonda ajaba awula yawula mbuli omutendera gwe kakati tomanya ono gwogamba olayiro gwonkuba ekikono olayiro mbu omusinga tomanya wagenda kubeera nkya so kati nze bonabona mba respect basajja banga abamaanyi ba regent abaludde mu field eno ate nga n'olayiro tukyabanyumyako balungi basajja ba DJ Shield mbawenyo respecti mpanyo respecti wana abana ba siki Stuart Neloja bako lechintu echabwe abana wa Ricky bana bako zechintu echabwe nola bango msajja Stura abantu we ba DJ Shani bako pia ndongo ya abwe ndongo nunji nenga po wama nyinti nila tukube ndongo nga po wala wanti nino kati habaimbi we wali wali wa abagudu life ba imbanga nga ba imba style ya abwe na abobambi nga tele kubwa abantu nga tene walu kagera walinya kusiteji yemu era erendulu evuga chokanga ate walukaga wakadongo kamu kiregeza ntino tusobola okubeera ofenna nga tuli ba DJ nenga buli DJ aina version eye jakuba era naba naba wagizibe kati nze sizala wa DJ na kubuli nkuba jakuba mu ndongo ye kyensaba kiba kimu kyokka kubanga na respect gwe DJ obanga okubeera kololo tozala wanze akole kyakubira eno mu downtown kubanga osobola okugenda kololo ekiro nokola nange nengenda mu downtown nenkola ne tuvayo ku machabu lyo mwala gesendeze zaalina Mti wagenze kolo kulika yonti na mvudeo Ne wagenze mdowntown kulika yonti Tuanjule sente Awone wali kaluma nywera Era katonda wanyambide Nanja ula kubantu abo Abali abani waleta mwaka janja abo Tepapula mu baba amu Ebebe yako wabitu wa sokeramu Mbabe mwa sokeramu ebisera ye mwabi kubira Ani abamanya
chekuru. Katidi jeche yari ya kubie nkokola. Nengo uri rubu ya ganenga baka kokola. Tayagalo kuwate kubiuma. Kati e babamu kati embere unajifunia masaka wane Kampala sina DJ nagwe na linko pitize na hiyo ndio lista nawe moje ni wajio lista ngania kubaka kokola naja twali yali yangu ku kokola eh yule alujaunse kavusezenga yule no kakokola chi kakati masaka yo babanga yera ngogenda ku bidongonge ebyo na da disco zino zitwagena nkonga tuswa maswama no yagalo kubemo muyayenga labe chikona akitadde waganye tebaba ayo tewalimo limo kutali mukuli kakati abawagizi bondoza tubasibule eno program tulepuke obadde ne MC Fish ne kazi kuba nanyinizo nanyinwa basibula ba fans bo neanza nyo neanza giba fans bange mukama mukatonda njagalo kumwebaza olwa talent yange eno je yampa efuse ensongo unako lwa ile Kampala botunulya TikTok njiwambye kati emyezi jigenda mu ebiri inzego bakererako abana bawuliza program zange ne batema mama maloboozi uchanga Uganda ebawo tewaliwo presenter yenna gwe bali bamaliddeko budde kuliko dinga nga akola nzo ite eyo ludda wa midala je chapati nga abana bali kodinze program zenkola nosanga nga bali muziwuliriza TikTok nosanga bali mukugegenya ebigambo byange byenjogera eyo uli all senior uli la vinyanya nyawa tukena ku vinyanya saula ebintu tubye nyiye we biti ebyo kale ne bali zamu kama katonda ndi we wali ala na checho abagizi bange mbagala nnyo mwongero kunjagala nga we munjaga nange mbagala nnyo na ye lockdown we bwera mu tukena ku kala katendo ngeri je bala gira la haula wala huata aika tukena kutana niko kutamula ne MC Fish ke musisinka je mukama katonda nyambye nnyo lwensonga na mulabanga superstar ange kuvanga chali masaka ne mukama mulunje okubanga era tusinkanyiza we wawo cha kabi okay oli babade mu program tulepuke ku Necos TV eranga kamera director Benja ya temuvako tovao bela ko sigala ko Follow.
yange mazira tonye batuli aba befe enijijia mito ejo mwana obwaso kukola ku radio mugana kwa namukuleranga nchiwe nchavana manji jo wasikizi kukola ku radio lukwa batu lava chitufu chitekela mungi nyo chitufu nyo elana katiba anji bakola mu radio abali mu myaka jitu dirida wansi ngoda wansi nga bazemu lwa kuwaffe aha era kati bali bulungi bakola walai twayingira mu radio muno twayingira ne style yaffe eyali tenda bawo nachi twayingira twogera luzei mubijukira mpaka hapa naye abali ne msaja mkuru wa bwana Biaba sovera. Biaba sovera. Iba siro cheki kilo nzei. Nzei. Mkule kama ule sinu wegi nisa wa mukati. Ocheki kilo, ocheki kilo kwa kilo nzei. Nzei. Nga tuwe girisa nge masaka. Wale baka luoge rama ni mwavu. Hei. Hei. Nika kilo ile mkongo. Wanda wali hao. Wali hao. Hei. Mkule mkule uoge rama tuweka kasovo na ule watuoli. Mkule ya mwono ule watuoli. Hei. Nekati. Kinalo wishi pikira wani tiyo kinalo chukira mungo wakana nusei wakana wakana nusei wakana nikilo wakonde ni ituwale nagiga wa newa mbaka tiyatwe tuwa ambasuru eyo sucha abimu hey duwa ni mizo kana kaisa wala tuinaba nyanyi wa fawavude baita yo kumwaro nge gaba usu nyaro madisi kabirizi nyaro madisi kondisi Nyaro kumasi. Nyaro kumasi. Nyaro kumasi owe yise ungegene sweet. Eh ogamye na itamu na igene. Awe genzi. Nyaro kumasi. Wabule chamu mazembiri kumutwana wa mweso na kusule wona duka misinde. Enyo njena kabe su nyaro mandisi kande nyomanda. Kwe kulegere mbisi enume ya namadu chikuwa nene nge jego vene na kabizike e ya kena kemele kako emale e kalinyire Nyo mamba nzi mandusi kande nyaro ma namadu chiku mandusi kabirizi mandusi nyaro mo kande nyaro msi nyaro masi di nyaro ku nyaro kasi Tikula Sumolula Bione bian siwo weda si sitira nyiga nyiga Abalunji mwena mwe kumire Kunikos TV, you know what it is, subscribe wala baby singa o Ne original benja, toba suwa Yo, my people, what's up? It's your boy, Eddie Kenzo, with my boy, Original Benja. Subscribe on Nikos TV.